Oluvannyuma lwa jeno yoweritibwa bura Museveni okugoba muhoozi kainerugaba ku kifo ekyokubeera Chief of Land Forces ate mwatu kyaddaaki ne BBC evuddeyo nekola report ku nsonga eno ku PROJOURN media ate mwatu tuba tuyingiddewo okubanga te ku mukutu kwetuli okubanga tukuwa update zona ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda nagamba subscribing ate mwatu osokanga no likinga video ate mwatu netweyongera yo okubanga ate ojiwulira mpaka lwigwako no commentinga endowooza yo Dubai, Qatar, Jordan, Abu Dhabi, Saudi Arabia, Uganda, Kenya, Tanzania Yonna gye musinziira mwebali kubanga ate ku mukutu kwemuli yes oluvannyuma lwa reports nyingi nnyo okusaculatinga na ddala tweets ez'omukulu jeno muhoozi kainerugaba abo ku BBC nabo bazze banotinga bazze bagoberera enkola zono omukulu era kyaddaaki nabo bavudde ne bakola report ne bagamba nti after a series of controversial social media posts Ugandan Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba has been dropped as the commander of land forces ne bavayo ne bagamba nti General Museveni's son it is said he said it would take him and his army just 2 weeks to take over Kenya's capital Nairobi ebintu bino BBC yabiwandise omukutu atemwa tu ogulabibwa almost ensi yonna na dala ku current affairs ezigenda maso munsi eza Africa atemwa tu cheyongerera dala okukola publicity na amawulire eri ensi ezenjawulo na dala nga zirabira dala ki ekigenda maso mu gwanga erya Uganda na ddala engeri ate omukulu jeno gye yeeyisaamu ate ku mukutu gwe ogwa Twitter omukulu ono muhoozi yavuddeyo era n'akakasa bannayuganda nti agenda kuba ajaguza na ddala ekifo kino ekimuweereddwa ekyokubeera nti kati fulu jeno agenda kuyita wali ku Kampala Road era avuddeyo n'agamba abantu bonna nti ku Kampala Road mwenna mujje mwejuweyo tugenda kuba tujaguza tugenda kuba tulimu Mumasanyu merere wali ku Kampala Road mwenna mujje mu bungi tujaguze ekifo kino muzeyi wange tibuhabura kye yampadde ebintu bino nno bigenda maaso naye ng'ate abantu bo sibasanyufu yadde n'akatono abantu obusungu bwe balina buyitirivu omwabadde n'omuloodi Erias Lukwago eyavuddeyo n'awulira obusungu n'agamba nti bannange tukole buli ekisoboka kyonna ne tetusobola kukkiriza muhoozi kainerugaba tula ku ntebe eyo kubanga wajitulirako eggwanga ligenda kwolekera akati abaga kale ko PROJOURN media banku wa updates ezigenda maso mu gwanga erya Uganda likinga commentinga ero subscribinga.